naye ye waali otambula ng'oli musanyufu era nga onyumirwa. Weetuli ne mubuulizi Stephen Nsereko gwe ngenda okusaba atusomere ekitundu wanaamaliriza tulyoke tugende mu maaso. Ekitundu kiri mu Befeso essuula ey'okutaano okutandikira ku lunyiriri olusooka. Befeso essuula ey'okutaano okutandikira ku lunyiriri olusooka. Lugamba bwe luti nti kale mugobererenga Katonda ng'abaana abaagalwa, era mutambulirenga mu kwagala, era nga Kristo bwe yabaagala mmwe ne yeewaayo ku lwaffe okubeera ekirabo era ssaddaaka eri Katonda, okubeera evvumbe eriwunya obulungi. Naye obwenzi n'obugwagwa bwonna n'okwegombebwa tebyogererwangako mu mmwe nga bwe kigwanira abatukuvu, newankubadde ab'ensonyi, newankubadde ebinyumizibwa eby'obusiru, newankubadde okubalaata ebitasaana, naye waakiri okwebazanga, kubanga ekyo mukitegeerera ddala nga tewali mwenzi oba mugwagwa oba eyeegomba, ye oyo asinza ebifaananyi alina obusika mu bwakabaka bwa Kristo ne Katonda. Omuntu yenna tabalimbanga n'ebigambo ebitaliimu, kubanga olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abatawulira. Kale temusanga kimu nabo, kubanga edda mwali kizikiza, naye kaakano muli musana mu Mukama waffe. Mutambulenga ng'abaana ab'omusana, kubanga ebibala eby'omusana biri mu bulungi bwonna n'obutuukirivu n'amazima, nga mukeberanga nga Mukama waffe ky'ayagala bwe kiri. So temusanga kimu n'ebikolwa ebitabala ebyekizikiza, naye waakiri mubibuulirirenga bubuulirizi, kubanga kyansonyi n'okubyogerako ebyo bye bakola mu kyama. Naye ebigambo byonna bwe bibuulirwa omusana gubirabisa, kubanga buli ekirabisibwa gwe musana. Kyava ayogera nti, zuukuka gwe yeebase, ozuukire mu bafu, Kristo anaakwakira. Tweyanziza nnyo, tweyanzege. Kitaffe omulungi era omwesigwa, tukwebaza kubanga otuwadde omukisa nate okugabanako ekigambo kyo eri ffe ne bannaffe abali ku mukutu guno. Kale sirisa olyogaano lwandibadde mu mitima gyaffe. Ekigambo kyo bwe kiba kiyingidde mu bulamu bwaffe ate kitufuula abantu ab'enjawulo, olyoke ogulumizibwe era otenderezebwe mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Abooluganda, bwe natunuulidde ekitundu ekyo ne ndowooza ntwogere ku kisa kya Katonda, God's grace. Ekisa kya Katonda nti bw'oba nga atunuulidde ekitundu ekyo kiyina engeri gye kiwumawumamu, engeri gy'oyinza okulabamu ekisa kya Katonda n'ebyo Katonda byakola mu bulamu bwaffe. Era nga bw'oba nga bitegedde toyinza kugamba nti tomanyi ngeri gy'osobola kugobololamu oba nakusanyukira mu kisa ekyo Katonda kyatuwa. Olunyiriri olwo olusooka nti kale mugobererenga Katonda ng'abaana abaagalwa. Mu Luzungu akozesa ebigambo imitate, nti okolenga Katonda, mugobererenga Katonda. So bw'oba olina by'okola oba ogenda kugoberera ebyo Katonda byakola oba byakusuubira okukola. Era bw'abanga ayogera ku ebyo byatusuubira okukola, waliwo bino byajjayo mu Befeso essula ey'okuna olunyiriri lwa 3:2 nti era mubeerenga n'obulungi mwekka na mwekka, abakwatibwa ekisa, nga musonyiwagana era nga Katonda bwe yabasonyiwa mu Kristo. Nti olw'okubanga Katonda asonyiwa ng'asonyiyira mu mwana we, naffe abooluganda kitukakatako bwe tuba baakweyisa oba kugoberera Katonda, nti naffe tujja kusonyiwanga, tujja kubanga n'ekisa, ate tujja kubanga tulwana okulaba nti tumanya bannaffe bye bayitamu, olwo nno tulyoke tuyimirire awamu nabo. Bw'obanga okoze ebimu ku ebyo lw'osobola okukakasa abantu nti ogoberera Katonda era okolanga Katonda
bw'akulagira. Nagambye nti akozesa ebigambo ebyo imitate. Imitate kitegeeza nti otunuulira omuntu, bw'otunuulira omuntu ne wekkaanya engeri gy'akolamu ebintu, naawe bw'okola ki? Bw'obikola. Bw'obanga tokisobodde ekyo tosobola kugamba nti ogoberera omuntu oli kyakola ki? Kyakola. That since you are God's dear children, you must try to be like him. Tuteekeddwa okubeera nga tumufaanana. Era okubanga tumufaanana yensonga lwaki tujja kuyimba tugambe nti no afaanana Yesu gy'ali, kubanga waliwo abayimiridde ne bagezaako okukola ebyo Katonda nga bw'abagamba. Matayo essula ey'okutaano, olunyiriri olw'omusanvu. Matayo essula ya 5 olunyiriri lwa 7. Matayo 5:7 agamba nti balina omukisa b'ekisa, kubanga abo balikwatibwa ekisa. Ayongera kutulaga nti nno okugamba nti nno ogenda kufaanana Katonda, kukola nga Katonda, oteekeddwa okubeera n'ekisa. Ekirungi nti nno gwe ng'omuntu ali mu mubiri omwonoonyi, ate bw'oba ow'ekisa, ate Katonda alina empeera yo, kale oba ogobolola. Olunyiriri olwa 48 mu ssula ey'okutaano yennyini. Matayo 5 olunyiriri olwa 48. Matayo 5 kale mmwe mugobererenga obutuukirivu nga kitammwe ali mu ggulu bw'ali omutuukirivu. Nti kale mmwe mugobererenga obutuukirivu. Jjukira nti nno Katonda gwe tusinza mutuukirivu. Bw'aba mutuukirivu, kale abooluganda kino kyagamba okugobereranga Katonda, naffe kitukakatako okubeera abatuukirivu. Tulina okulwana okulaba nti nno mu kweyisa kwaffe, mu bigambo byaffe, na buli kimu kyonna kyonna eky'obulamu bwaffe, ekifaananyi ekyo eky'obutuukirivu kivaayo bulungi, kubanga bw'onooba tokiggyeeyo tojja kubanga ogoberera Katonda, ate tolina bw'ogenda kuba ng'omufaananira. Ayongera nakkaatiriza ebigambo ebyo mu Luka 6:36. Mu Luka 6:36 ayongera nakkaatiriza ebigambo ebyo. Luka 6:36 agambye bw'ati, agambye nti mube n'ekisa nga kitammwe bw'ali n'ekisa. So akulaga nti no mu bitabo eby'enjawulo akkaatiriza nti era omuntu atalina kisa tasobola kubanga afaanana Katonda, ate tasobola kugamba nti nalina obutuukirivu, kubanga ow'obutuukirivu ate yasobola okubeera n'ekisa. Kale abooluganda, olunyiriri olutukubiriza nti bwe tubanga ddala twogera ku kisa kya Katonda nga tulowooza ku kisa kya Katonda, ate naffe kirina okutubeeramu. Nti ekisa kya Katonda kitandikira ku ggwe, gwe kennyini bw'onooba osobodde okweyisa Katonda bw'ayagala, ekisa kye kijja kukubeeramu, naye ate naawe kennyini ojja kusobola okukigabanako n'abalala. Olunyiriri olwokubiri nti era mutambulirenga mu kwagala, era nga Kristo bwe yabaagala mmwe, ne yeewaayo ku lwaffe okubeera ekirabo era ssaddaaka eri Katonda, okubeera evvumbe eriwunya obulungi. Jjukira owooluganda, bw'oba wekkaanyizza kiri mu Baleevi 16, bw'oba ogerera ku scapegoat, Katonda lw'asalawo okubaawo embuzi eteekebwako ebibi byaffe okugenda, okuteekebwako ebibi by'abantu, abaana ba Isirayiri bisobole okusindikibwa mu ddungu, gy'alagira ekifaananyi kino, ebibi byaffe abisindiikiriza wala ne bigenda abantu gye batasobola na kubijjuukirira. Bw'otunuulira olunyiriri olwo lulaga abooluganda nti nno olw'okubanga twali twonoonye, twali twetaaga ekintu ekiri mu ttuluba lyaffe ng'abantu, ekigenda okuweebwayo mu maaso ga Katonda nga ssaddaaka. Kati ng'omuntu mu ffenna tewaliwo yali alina mubiri mutukuvu, wabula nga Katonda mu butukuvu bwe y'alina okutufunira solution eyo. Bw'aweerereza nno omwana we ng'ekirabo, akiweeyo ku lwaffe, okulaba nti nno ekitukuvu kiweebwayo nga ssaddaaka olw'ebibi byo n'olw'ebibi byange owooluganda. Awo nno Kristo wajjira, naye ate bw'awaayo ssaddaaka agiwaayo eri ffenna, kubanga singa ate ekyali kiweerebbwayo tekyali kitukuvu, kyali tekisobola kumuwunyira vvumbe ddungi.
jjukira nti nno n'ebisolo byonna byonna ebiweebwayo nga kimala kuwunya vvumba eddungi olwo n'alyoka akkiriza sadaaka yonna ebeeweereddwayo. Kale ffe ng'abantu twali tetusobola kubeera na muntu yenna yenna gwe tusobola kuwaayo mu maaso ga Katonda afa olw'ebibi byaffe nga sadaaka. Nedda, ye yali alina okutufunira ekyo ekyali kirina okukola nga sadaaka. Awo nno omwana we wajjira, era omwana we mu kujja olwo Katonda bw'atuyambira ne tuba nga naffe tulina obuweerero ng'osobola ogamba nti wange nange kati nsobola okuyimirira, nsobola okuvaayo nga nange nsaanidde. Kale n'abooluganda, kyekirabo Katonda kye yatuweerayo, omwana we gwe yawaayo nga ssaddaaka emu entuufu etaabulako okutangirira ebibi byaffe ffenna n'ebyensi zonna. Ayongera n'agamba mu Bakolosaayi 3:12-15, Abakolosaayi 3:12-15, nga nze bwe nsoma mu Baluumi 14:15. Baluumi 14:15 wagamba bwe wati: kuba obanga muganda wo anakuwala olw'emmere nga tokyatambulira mu kwagala, tomuzikirizanga lwa mmere yo oyo Kristo gwe yafiirira. Nti abooluganda, wayinza okubeerawo oluusi by'osuubira nti nno bye byandibadde bikuyamba okuyita mu oba okugibwako ebibi, naye ebibi tebigibwawo lwa mmere, tebigibwawo lwa kulya. Aye tosobola kugamba nti nno osobola okukozesa substitute nti ekyokulya kijjewo. Nedda, wabula ebibi byaffe bigibwawo oyo Kristo. Kati bwe tuba nga tulina abaganda baffe, tulina abantu baffe bonna bonna, ekyamaanyi kye tusobola okubakolera kubasongera awali obulokozi, awali okununulwa okulungi era okungi mu oyo Yesu Kristo. Era obooluganda, wooteekeddwa okutunula, kubanga wokawuka wasobola okukutaasa, wokawuka wasobola okukuyamba n'oyita mu nsi eno ng'oli muwanguzi, n'oyita mu nsi eno ng'onaazibbwako ebi byonna. Ssebo Bakolosaayi 3:12-15. Bakolosaayi 3:12-15 agambye nti kale mwambalenga ng'abalonde ba Katonda, abatukuvu era abaagalwa, omwoyo ogw'ekisa, obulungi, okwewombeeka, obuteefu, okugumiikiriza, nga muzikiriziganyanga era nga musonyiwagananga mwekka na mwekka. Omuntu yenna bw'abeeranga n'ensonga ku muntu munne, era nga Mukama waffe bwe yabasonyiwa mmwe, era nammwe bwe mutyo. Ku ebyo byonna era mwambale okwagalana, kye kintu ekinyweza okutuukirira. Era emirembe gya Katonda giramulenga mu mitima gyammwe, era gye mwayitibwa mu mubiri ogumu, era mwambalenga n'okwebaza. Era tubeerenga n'okwebaza. Abooluganda, ebyo byonna byonna bisuubirwa ku bantu abo abanoonya ate abategedde ekisa kyani, ekisa kya Katonda. Tuteekeddwa okubeera ng'abalonde ba Katonda, the chosen ones of God. Nti Katonda bw'abanga akulonze, abooluganda, jjukira nti nno tulina okuba nga tukimanyi, ku ffenna tewali yeeronda, tewaliwo yakola application kubeera kyali, tewaliwo yeerondera bazadde, nedda, tewaliwo yeeronda oba kaŋŋambe okubeera oluusi mu ofiisi oba whatever you are. Nti kyonna kyonna ky'oli Katonda akulonda bulonzi, gwe tomanya nakumanya nti naagenda kukulonda, naye yasalawo n'akulonda. Kale bw'abanga akulonze n'akufuula ekintu, nti owooluganda, weeyisenga alondeddwa mu kifo ekyo bw'oteekeddwa okweyisa, era weeyise ng'amanyi nti nno n'ekyo ky'oli kisa kya Katonda kye kikufudde ekyo. Singa ye aba takulonze kukuteekawo, kitegeeza oba tolina mukisa gwonna gwonna. Naye bw'akulonda n'akuteekawo, kale weeyise ng'amanyi nti nno kino kyendi nkiri olw'omuntu omu, era bw'obanga okiri olw'omuntu omu, olwo nno n'olyoka okkakkana n'okkiriza owulirize by'akugamba.
tugenda olusinga tuyita mu nsi muno waliwo bye tuli olw'abantu abamu be twogeddeko nabo. Era ojja kwesanga nti omuntu oyo bw'abanga ayogeddeko naawe nga wategedde nti no yakuleetedde okubeera ekyo ky'oli, asobola n'okugamba oluusi okwetuusaako oba okuleetera okukola ekintu ekitaliiyo ekitasaana olw'okubanga ojjukira kiri nti bambi eyambe yeyanyamba okubeera kiri, yeyanyamba okukola kiri. Naye tulina Katonda atufuula kye tuli abooluganda nga tataddeeko kakwakulizo konna, wabula by his grace, by his mercy, nti ofuuka ky'oli n'okyeyagaliramu neweeyisanga bw'oyagala neweerabira n'okwerabira nti ye yakufuula ekyo ky'oli. Naye bw'obanga otegedde, owooluganda agambye nti kale mwambalenga ng'abalonde ba Katonda. Abalonde ba Katonda abatukuvu era abaagalwa, nti ekyo ky'oli oteekeddwa okubeera nga kuliko holiness, obutukuvu. Ate era ng'otegedde n'okutegeera nti no ekisa ekyo kijja olw'okubanga Katonda akwagala owooluganda. Ffenna tutambula tuli kye tuli olw'okubanga Katonda atwagala era olw'okubanga asobola okuteekamu omwoyo ow'ekisa. Bw'otakkiriza mwoyo wa kisa kutuula mu ggwe, era ojja kusigala ng'ebintu obiraba bulabi, obirengera bulengezi, tebikola makulu gy'oli, kubanga nannyini kubikuwa tomumanyi, tomutegeera. Bw'onoobanga okitegedde nti n'ekisa kya Katonda owooluganda kiri mu ggwe ate kiteekeddwa okukola mu ggwe olw'okukuyita, ogenda kufuba obeere omuntu omulungi, omuntu eyeewombeeka, omuntu omuteefu, omuntu agumiikiriza, omuntu alina okuzibiikirizagana ne banno, era omuntu asonyiwa banno nga totunuulidde kyoba ki, wabula olw'okubanga ekisa kiri gwe kikusonyiwa naawe n'okkiriza osonyiwe abalala. Abooluganda bw'oyongera n'okkanyinyiriri ezo zongera okutufalaasira okulaba nti nno bwe tuba baakweyisa oba kugoberera Katonda nti kikulu nnyo n'okumanya nti n'ebyo by'atuwadde kisa kye, is only by his grace. Kisa singa abadde takwagala, singa abadde talina kisa gy'oli, owooluganda tuwandibifunye. Naye bw'omanya nti nno na kino kyendi owange wali yanjagala, gwe siina kyempadde, gwe siina kyenkoledde kiri awo nti kyanjawulo naye yampa buwi, olwo nno ng'okkakkana ng'omanya nti nno kisobola n'okukuvaako n'akikwata n'akiwa omuntu omuki, omuntu omulala, oba okuggyawo obujjawo ekyo kyabadde tayagala. N'ajjawo obujja ekyo kyabadde tayagala ate oba kibadde kimumalako emirembe n'atazzaawo nakuzza, kubanga nakyo kisoboka. Ojjawo bujja bw'olaba nga ensuwa gye wabadde obumbye tekukolera, ojjawo bujja n'okireka, nja kubeerawo, nja kugula akadomola, ng'ofuna akadomola, ng'ensuwa okola ki? Ogireka. Kale owooluganda ng'otegedde n'ekisa kya Katonda kye kyokka ekikubeezaawo, ng'okkakkana ng'otunuulira ye. Olubereberye essula ey'omunaana olunya olw'abirimu agamba bw'ati. Olubereberye essula ey'omunaana olunya olw'abirimu ayinawo ebigambo bino nti Mukama n'awulira evvumba eddungi, Mukama n'ayogera mu mutima gwe nti ensi sikyagikolimira nate oluvannyuma ku lw'omuntu, kubanga okulowooza okw'omu mutima gw'omuntu kubi okuva mu buto bwe, so sikyakuba nate oluvannyuma buli kiramu nga bwenkoze. Nti owooluganda kasita otegeera ekisa kya Katonda, gwe mu kweyisa obulungi, gwe mu kugoberera amateeka ga Katonda, akimanyi nti oli mwonoonyi, tosaanidde, naye ate bw'okyuka n'osalawo okutambula nga bw'akulagira, munnanga aba wa kisa gy'oli, ate n'aba wa kisa n'eri abalala bonna simply because of you. Gwe kasita obanga weekubye mu mutima asobola n'okutaasa abanaddako bonna. Y'ensonga lwaki etteeka eryokubiri abooluganda si lyakuzannyirako nti ndi Katonda wa bujja, tobanga na bakatonda balala wendi. Teweekoleranga kifaananyi, etteeka eryokubiri, teweekoleranga kifaananyi kibajje kyonna oba ekyole, tokivuunamiranga, tokisinzanga ekyo, kubanga ndi Katonda wa bujja, awala n'ebibi by'abaana by'abazadde ku baana baabwe, okutuuka n'agenda paka omugigi ogwokuna bannakana, naye n'agamba nti mbaddiramu. So kitegeeza owooluganda nti nno bw'obanga gw'osazeho okutambula nga Katonda bw'ayagala, bangi nnyo abajja okubeera obulungi
olw'okubanga gw'osazeewo otambule mu maka. Naye ate bw'onoosalawo okweyisa otherwise, obeere omuntu ow'ettima, omuntu ow'effujjo, omuntu atatwala bukulembeze ng'ekikulu, abaddako bajja kubonaabona. Gw'oyinza okuyitawo n'oyitawo kaweweevu, naye abaddako ne babonaabona olw'okubanga ggwe. Kale Mukama atubeera abooluganda, bw'atuwa omukisa ogwetereeza, tweterereze ddala. Tweterereze ddala, tumukkirize atufuule ebitonde ebijja, kubanga mu ye tuba bitonde bijja, ate eby'emabega byonna nga bigenze, nga takyabijjukira nate, wabula ng'alaba abaana abalungi ate era abamusanyusa. Abebulaniya 7 olunyiriri olw'27 n'olw'28. Abebulaniya 7 olunyiriri olw'27 n'olw'28 n'agamba bw'ati nti atawalirizibwa nga bakabona abasinga obukulu bali okuwangayo ssaddaaka buli lunaku, okusooka olw'ebibi bye yennyini, oluvannyuma olw'ebyo eby'abantu, kubanga okwo yakukolera ddala omulundi gumu bwe yeewaayo yennyini. Kubanga amateeka galonda abantu okuba bakabona abasinga obukulu abalina obunafu, naye ekigambo eky'ekirayiro ekyaddirira amateeka kyalonda omwana eyatuukirizibwa okutuusa emirembe gyonna. Nti abooluganda, mu biseera ebyo nga bakabona bawaayo ssaddaaka ze tuba tuwaddeyo, oba abaana ba Isirayiri ze baawangayo, naye nga bwe baba baakuwaayo ssaddaaka mu maaso ga Katonda, basooka kuwaayo nabo ssaddaaka eyaabwe ebaleeta nabo okutukula, babenga tino bagenda mu watukuvu wa Katonda wali okuteekayo ssaddaaka, ate nabo tebafiirayo. Kale nga naye asooka kulongoosebwa, onaalyoka ateekayo ssaddaaka. Naye ffe twesiimye abooluganda nti ssaddaaka yaffe yatuukirira yaweebwayo mulundi gumu. Tokyetaaga kuwaayo ssaddaaka ndala yonna yonna. Yesu Kristo ye ssaddaaka yaffe yaweebwayo omulundi ogumu, ate ng'etuukiridde, yali nnamba ng'etuukiridde entuufu. Katonda gye yasiima teyamuwunyira evvumbe eddungi. Kale ng'otegedde nti nno gwe ebibi byo bw'obanga oli mu Kristo bisobola okusonyiyibwa, oluganda ng'omunoonya awatali kwekanasa, awatali kwewuluntaza, nedda, kubanga omanyi nti nno obulokozi bwo Kristo abulina. Era bw'obanga omutegedde owooluganda, oba bw'obanga olaba nno tonnaba bulungi naye nga babyogerako tobitegeera bulungi, ng'oyongera okumunoonya, ng'oyongera okusoma ebyawandiikibwa osobole okumutegeera, kubanga ate bw'otaasoma ebyawandiikibwa tojja na kutegeera Katonda by'agamba, by'ayigiriza, by'oteekeddwa okutambuliramu. Essula ey'omwenda mu Bebulaniya 14 n'ayongerako n'agamba nti omusaayi gwa Kristo eyeewaayo yekka olw'omwoyo ataggwaawo eri Katonda nga taliiko bulema, tegulisinga nnyo okunaaza omwoyo gwammwe mu bikolwa ebifu okuweereza Katonda omulamu? Nti abooluganda, bw'oba wakuweereza Katonda mulamu, oyo Katonda asinga byonna byonna, weetaaga okunaazibwa omusaayi gwa Kristo. Bw'obanga olina ekitongole kyonna kyonna mw'oweereza, ng'oweereza Katonda mu kkanisa, naye nga tokkirizanga musaayi gwa Kristo kukunaaza owooluganda, manya nti okola ensobi, era waliwo omusango gw'ozza gw'otagenda kwennyonnyolako wa muntu yenna, kubanga agambye nti omusaayi gwa Kristo eyeewaayo yekka olw'omwoyo ataggwaawo eri Katonda nga taliiko bulema, tegulisinga nnyo okunaaza omwoyo gwammwe mu bikolwa ebifu okuweereza Katonda omulamu? Nti bw'oba wakuweereza Katonda oyo omulamu, oteekeddwa okubanga onaazibbwa omusaayi gwa Yesu Kristo oyo ogwaweebwayo okulaba nti nno guggyawo ebibi eby'abantu ababakola ebintu ebitaliiyo ate nga beefuula abaweereza Katonda. Owooluganda, bw'obanga oli eyo nga weefuula aweereza Katonda nga tonaazibwanga mu musaayi gwa Katonda, kituli mu kiseera kya kisiibo, kiseera kya kwezza bujja, kiseera kya kudda eri Katonda. Kozesa omukisa ogwo naawe omukkiriza akulongoose, olwo olyoka oweereze Katonda ng'oli musanyufu. Essula 10 olunyolo 10 n'agamba nti mu ebyo by'ayagala twatukuzibwa
olw'okuwaayo omubiri gwa Yesu Kristo omulundi ogumu. Kale oyo Katonda atunaaza mu musaayi ne mu mubiri gw'omwana oyo gwe yawaayo omulundi ogumu. So kyembadde ŋŋamba nti nno ffe twawaayo saddaaka yaffe once and for all. Saddaaka yaffe yaweebwayo omulundi gumu. Oluganda toteekeddwa kugenda kunoonya nte yakusaddaaka, mbuzi yakusaddaaka, ndiga yakusaddaaka. Endiga yaffe yaweebwayo. Wabula bw'omanya nti nno otegedde Katonda bulungi, olwo ng'olyoka owaayo ku ebyo byakuwadde okumuweereza, ng'olyoka olaga nti osiima, era wasiima ekyo kye yakukolera. N'olunyiriri olw'12 n'alyoka ayongerako n'agamba nti naye oyo bwe yamala okuwaayo saddaaka emu olw'ebibi okutuusa emirembe gyonna, n'alyoka atuula ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda. Nti abooluganda, ekyaleetera Kristo okuwummula, ekyamuleetera okufuna emirembe n'akaagaanya akassa ekikoowe ng'amaze okuwaayo obulamu bwe olw'ebibi eby'abantu be baayagala era bassaako omwoyo bonna nga ffenna mwe tuli abamanyi nti ate tuli bakakanyavu. Tetwagala nakuwuliriza, tetwagala kumanya tetwagala kumanya, ffe ebyaffe bye bitukolera. Naye ye ekyamuleetera okuwummula kumanya nti nno saddaaka yali yeetaagibwa okutangirira ebibi abantu baayagala, abaagalwa, ng'eweerebbwayo. Olwo nno n'alyoka awummula. Kale nga tulina omuntu bw'ati asobola n'okuwaayo obulamu obubwe ku lwaffe, abooluganda, toyinza butakkakkana, toyinza butayongera kunoonya Katonda oyo ng'omanyi nti n'ekisa kyonna kiri awo. Onoonya bunoonya oyo n'onywera n'omanya nti nno kale ajja kukusitula, ajja kukuwanirira mu byonna. Olunyiriri olwokusatu okutuuka ku lw'omukaaga n'alyoka agamba nti naye obwenzi n'obugwagwa bwonna n'okwegomba n'okwogerebwa tebyogerebwangako mu mmwe, nga bwe kigwanira abatukuvu, newankubadde eby'ensonyi, newankubadde ebinyumizibwa eby'obusiru, newankubadde okubalaata ebitasaana, naye waakiri okwebazanga, kubanga ekyo mukitegeerera ddala nga tewali mwenzi oba abagwagwa oba eyeegomba. Ye oyo asinza ebifaananyi alina obusika mu bwakabaka bwa Kristo ne Katonda. Omuntu yenna tabalimbalimbanga n'ebigambo ebitaliimu, kubanga olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abatawulira. Nti abooluganda, ebyo byonna nga byogerebwako, bw'obanga otegedde nti ekisa kya Katonda kye kikwerondera okwefuulira ky'oli era ky'otambula nakyo kye weewaaniramu olwaleero, abooluganda, olina okulwana okulaba nti n'ebyo tebiwulikikako mu bulamu bwo, kubanga bwe binaawulikika agambye nti nno obusungu bwa Katonda ow'oluganda bujja ku baana abalinga abo. Kale gwe ng'otegedde nti nno waliyo the wrath of God, waliyo obusungu bwa Katonda okujja nga bubuubuuka, gw'odduka ekibambulira n'otakirinda kukusanga. Kale nga tuyita mu kiseera kino eky'ekisiibo, abooluganda, kebera bukebezi, ekibambulira wakidduka. Oba olinze ekiseera kya Katonda bwe kinaaba kituuse, nga kale buli omu amuwa empeera emugwanira, naawe alyoka akuwa ekugwanira kyekibambulira. Naye bw'obanga otegedde nti ekisa kya Katonda ow'oluganda kikusitula, kikuwanirira, ne kikuwalula, ne kikukozesa n'ebintu by'otandisobodde kukola, ng'oyongera okunywera, nti kale bw'obanga omanyi nti oyimiridde, lwana okulaba nti tokola ki? Togwa. Lwana okulaba nti togwa. Olwo nno olutalo ojja kulutuuka olujja kulutuusa ku nkomerero ng'osobodde okuyimya. Sebo tusomere mu Bakolosaayi essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omunaana ku lw'ekkumi. Bakolosaayi essuula ya 2 olunyiriri olw'omunaana ku lw'ekkumi. Essuula ya 2 olunyiriri olw'omunaana ku lw'ekkumi. Abakolosaayi essuula ya 2 olunyiriri olw'omunaana ku lw'ekkumi. Nti mwekuume tewabeerangawo muntu abanyaga mu bufirosoofo n'ebyobulimba ebitaliimu, okugobereranga ebyayigirizibwa abantu, okugobereranga eby'olubereberye eby'ensi, okutali kugoberera Kristo, kubanga mu oyo mwe mutuula okutuukirira kwonna
okw'obwa Katonda ng'omubiri bwe guli, era mwatuukirira mu ye, gwe mutwe ogw'okufuga n'obuyinza bwonna. Nti abooluganda, kasita oba ng'omutegedde era ng'otegedde nti nno obulokozi buli mu ye, bino byonna byonna ng'olwana okulaba nti obirwanyisa biveewo w'oli, tokkiriza na kukkiriza bano bajja nga bakubuzaabuza. Abamu beefuula nga ab'amagezi ennyo ne baleeta the philosophy, bwe bufirosoofu, n'aleeta ebintu nga omuntu oyo w'amagezi, omuntu oyo ng'ategeera. Bwe mba sigoberedde oyo ndowooza nange mba sibitegeera, mba sibimanyi. Owooluganda ogenda kugenda naye ogenda kuggweerayo, kubanga tosazeewo kugoberera oba kunywera ku ebyo Katonda byagamba. Kale bw'obanga otegedde nti ekisa kye kimala, owooluganda na bano bonna bonna abajja nga bakulimba bakubuzaabuza, ogenda kubagoberera wala. Y'ensonga lwaki Bayibuli etuyigiriza obutawanga Setaani bbanga, kubanga kyangu nnyo Setaani okujja n'ayogera owooluganda ebinyumanyuma. Mu kukunyumira bwe bityo bw'otandika ku kintu ogenda okulaba munnange nga kisanyusa, gye kikoma okusanyusa gy'okoma okukinywereramu, gy'okoma okusala n'amagezi amawe okulaba nti nno okinyweza. Kale towa Setaani bbanga. Nabano ab'ebifolosofa basobola okujja ne bajja n'obugambo obw'entayisinga obunyuma, gye bukoma okunyumira munnanga. N'enkya nja kuddayo mpulirize, n'enkya nja kukola bwe nti, ng'oddayo. Ogenda okuddayo munnange, oba oli awo n'obwongo basobola okubufuula. Anti mu filosofi ate musobola n'okulireetingira ku psychology, nti omuntu asobola n'okufumbira awo n'akuleetera okutegeera ebintu mu ngeri endala. Kale bw'obanga otegedde nti no ekisa kya Katonda weekiri kikumala, owooluganda toweera ddala Setaani bbanga, kubanga omanyi nti n'okutuukirirako mu maaso ga Katonda kuli mu mwana we yekka yekka, oyo Yesu Kristo, nga bw'ayogedde mu Lunyiriri olw'ekkumi. Era n'okufuga ye y'afuga. Bw'afuga nno munnange n'akulaga eby'okukola n'akuluŋŋamya, olwo n'oba ng'otambula awatali kweraliikirira. Olunyiriri olw'omusanvu mu Befeso n'alyoka agamba nti kale temusanga kimu nabo. Temusanga kimu nabo. Ne twagala okufaananamu ne Zabbuli ey'olubereberye olunyiriri olwo olusooka ng'ayigiriza nti balina omukisa abo abatatuula, balina omukisa, alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi, newankubadde okutuula ku mmeeza awamu n'abanyooma. Nti bw'obanga oyagala omukisa togenda kutambula n'abatakola bya Katonda. Ogenda kubejjako. Owooluganda ogenda kubaleka ebbali gw'otambule nga Katonda bw'ayagala. Bw'oba oyagala kikolimo, kale sigala ng'otambula nabo. Naye Bayibuli eyatuyigiriza nawana eyongedde okutufalaasira nti abalinga abo abakola ebyo byonna byonna ebyegombebwa, abataagala kutambula nga Katonda bw'abalagira, nti owooluganda tutambulanga nabo. Kale okubejjako n'okubaleka oba okola kya muwendo, kubanga Bayibuli yennyini mu Yobu 28 olunyiriri olwa 28 ng'amaze okunyonya nti nno okutya Mukama okwo ge magezi. N'awunzika wali n'agamba nti n'okuleka obubi kwe kutegeera. Kale owooluganda bw'obanga olese abakola obubi, abakola ebibi, gwe n'osalawo otambule n'abo abanyweza ebya Katonda, oli w'amagezi. Bw'obanga totambula n'abo abakola ebikontana n'ebya Katonda, tolina magezi. Oba otambulira sayidi yawa, sayidi yeeri. Naye Mukama atubeere tusobole okukozesa ekiseera kino, ye atubeere ffe okulonda n'okulonda baani ddala ddala betuteekeddwa okutambula nabo. Tusobole okuyita mu kiseera kino nga naffe bwebaza Katonda nti kale atuleze n'atufuula ekyenjawulo. Olunyiriri olw'omunaana n'annyonnyola n'agamba nti kubanga edda mwali kizikiza, naye kaakano muli musana mu Mukama waffe, mutambulenga ng'abaana b'omusana. Bw'oba osomye ebigambo ebyo, njagala tugyire ekifaananyi kino. Kubanga edda mwali kizikiza, kiki ekyabafuula ekizikiza? Baatambuliranga mu kizikiza. So bw'otambulira mu kizikiza obeera kizikiza, bw'otambulira mu musana obeera musana. Therefore bw'otambula ne Setaani naawe oba Setaani. Era omwoyo omubi ogwa Setaani bwe gutambulira mu ggwe, naawe oba Setaani. Tosobola kugamba, tosobola kwawula Setaani naawe, kubanga mutambulidde wamu mufuuka kimu.
Abooluganda agambye nti kubanga edda mwali kizikiza ennyonyola ennyangu, twatambuliranga mu kizikiza, twabbanga, twayombanga, twavumanga, twali mu kizikiza. Naye bwe tubanga tusazeewo okubeera mu musana gwa Mukama waffe, tutambulenga ng'abaana ab'omusana. Ebikolwa by'Abatume 26 olunyiyi olw'18 ssebo. Bikolwa by'Abatume sula 26 olunyiyi olw'18. Bagamba bwe wati bikolwa by'Abatume 26:18. Agambye bw'ati: agambye nti bakyuke okuva mu kizikiza badde eri omusana, n'okuva mu buyinza bwa Setaani badde eri Katonda, balyoke baweebwe okuggyibwako ebibi n'obusika mu bo abatuukirizibwa olw'okukkiriza nze. Nti abooluganda, okukkiriza Kristo kale kulina okukuggyayo. Bwe kukuggyayo oteekeddwa okukyuka. Y'ensonga lwaki ebigambo ebyo abooluganda nga omuzadde yonna oyogera n'omwana agenda okusisinkana abavubuka banne oba n'abantu abalala bagenda okumujja ku mulamwa nga bamubuulira enjiri, omwana olina okumuyigiriza nti tosobola kusisinkana Kristo n'osigala kyekimu. Oteekeddwa okukyusibwa, okyusibwa mu nnyambala, okyusibwa mu njogera, okyusibwa mu bikola, n'ebyo byonna eby'obulamu obwo. Tosobola kusisinkana Kristo n'osigala ng'oyogera nga bwe wayogera. Wateekeddwa okubeerawo enkyuka. So oluganda, bw'obanga okkiriza Kristo, there has to be transformation, there has to be a difference in you. Wateekeddwa okubeerawo okukyuka. Tosobola kubanga obikola nga bwe wali luli. Bw'obanga liwalyanga kilo 6 nga n'abalala ez'ennyama ng'abalala tobalowoozezzaako, ku luno n'ebifo ebibiri tojja kubirya. Ojja kusooka kulaba oba abalala booli nabo bakoze eki, bafunye ekyokulya. Ogenda kukyukira ddala owooluganda, kubanga okwagala kyekulaga nti nga sinnabakwe obanga neerowoozaako, ndowooze ne ku balala, bo ebyabwe bitambula bitya. Bwe mba sikikoze ekyo, omusana tegujja kuba mu nze. Isaaya 2:5 n'alyoka agamba nti mmwe ennyumba ya Yakobo mujje tutambulire mu musana gwa Mukama. Mmwe ennyumba ya Yakobo mujje tutambulire mu musana gwa Mukama. Nti owooluganda, bw'onoobanga osazeewo okutambula ne Katonda, bw'onoobanga osazeewo okumanya ekisa ekyo Katonda kyatuwa, ojja kutambula n'abo abaabakkiriza. Togenda kutambula na buli muntu, nedda. Ogenda kutambula n'abo abali mu luserwe lumu n'ebyo by'oyogerako. Bw'obanga okkiriza Kristo, ogenda kutambula n'abo b'omanyi nti nabo bakkiriza Kristo okubeera omulokozi waabwe. Eri oveeyo. Era bw'onoobanga ovuddeyo owooluganda, kubanga ogenda kutandika okwogera ku bye bakola, tebajja kukwagala, bajja kukukyawa. Kale bakukyawe naye ng'omanyi nti nookola ekituufu. Yokaana 12:35-36 n'alyoka ayogera nti awo Yesu n'abagamba nti esigaddeyo ebiro bitono ng'omusana gukyali gye muli. Mutambule nga mukyalina omusana, ekizikiza kireme okubakwatira mu kkubo. Atambulira mu kizikiza tamanya gy'agenda. Kale bwe mukyalina omusana, mukkirize omusana, mufuuke abaana b'omusana. Yesu bwe yamala okwogera ebyo n'agenda n'abeekweka. Nti owooluganda, kasita abanga yamaze okutuusaako ky'amanyi nno kiteekeddwa okukuyamba, kijja kusigala gy'oli gwe okumunoonya, ozuulire ddala ekituufu. Era bw'onoozuula ekituufu, nzikiriza nti ojja kutambula nga naawe oli musanyufu era ng'olaga nti Katonda alina ekyenjawulo kyakukoledde. Olunyiyi olw'omwenda nti kubanga ebibala by'omusana biri mu bulungi bwonna n'obutuukirivu n'amazima. Kubanga ebibala eby'omusana, jjukira nti nno bwe tuba twogera ku musana twogera ku kitangaala eky'ensi. Naye ate Yokaana mu ssuula eyo esooka mu njiri omwo bannyonnyola nti Kristo mu kujja oyo yali kigambo ku lubereberye, bw'ajja ye yafuuka omusana ogw'ensi. Kale bw'aba ayogera ku musana, tumanyi nti nno omusana ogwo ogw'ensi Yesu Kristo bwe yajja yatulekera omwoyo omutukuvu. Bw'olwokubanga yatulekera mwoyo omutukuvu, bw'aba ayogera kubanga ebibala by'omusana biri mu bulungi bwonna,
ebibala eby'omusana byebibala eby'omwoyo omutukuvu. Ebibala eby'omwoyo omutukuvu byogenda okwesomera owooluganda mu Baggalatiya 5:22 n'23 olyongere okukakasa ebyo. Naye ate era mu Baluumi essula ey'omusanvu olunyiriri olw'14, Baluumi 7:14 n'ayongera n'agamba bw'ati: kubanga tumanyi ng'amateeka ge g'omwoyo, naye nze ndi wa mubiri, natundibwa okufugibwanga ekibi. Nti owooluganda tetuganye tuyinza okuba nga tuyita mu nsi muno ng'emibiri gyaffe giriyo kubeera nga gifugibwa, naye bw'obanga ofunye omwoyo oyo ajja kukuluŋŋamya era ajja kukuwanguza. Olunyiriri olwokuna mu Baluumi eyo 7 n'agamba nti bwe kityo baganda bange, era nammwe mwafa ku mateeka olw'omubiri gwa Kristo, mubeere n'omulala, ye oyo yazuukizibwa mu bafu, tulyoke tubalirenga Katonda ebibala. Nti nga ye Kristo bwe yafa n'aggyibwako guno omubiri, naawe weeteeketeeke owooluganda, bw'obanga okkiriza mu mwoyo, naawe ekiseera kijja kutuuka ojja kubeera n'omubiri ogw'enjawulo. Naye ate bw'obanga ofiisizza guno omubiri omwonoonyi n'ofuna Kristo, owooluganda lw'ojja okusobola okubalira Katonda ebibala, ate n'ebibala byo olwo biryoke bimusanyuse, bizimbe obwakabaka bwe n'abantu be. N'olunyiriri olw'10 nti nga mukeberanga Mukama waffe kyayagala bwe kiri. Abo bonna bonna ababa bakkiriza Kristo, abasazeewo okutambula Katonda bw'ayagala, munnange bamwebuuza nako okumanya by'ayagala bwe biteekeddwa okubeera. Abasesalonika asooka essuula ey'okubiri, Abasesalonika asooka essuula ya 2 olunyiriri olw'okuna agamba bw'ati: naye nga bwe twasaanyizibwa Katonda okuteresebwa enjiri, bwe twogera bwe tutyo, si nga abaagala okusiimibwa abantu, wabula Katonda akema emitima gyaffe. Nti owooluganda gwasazeewo okutegeera Katonda, bw'onooba ng'ogenda kwogeranga kigambo kya Katonda, togenda kukyogeranga kusanyusa bantu. Kubanga ennaku zino enjiri abantu baagala ekyo ekimukolera ekimusanyusa. Nedda, bw'obanga ogenda kwogera amazima ga Katonda, kye kigambo kye, togenda kwogera kusanyusa abantu. Bw'onoosanyusa abantu, weetegekera ekibonerezo ekya Katonda. Naye ogenda kwogera amazima g'atuwa agateekeddwa okulera abantu be basobole okuyingira obwakabaka obutaggwaawo. Era mu ssuula ey'okutaano olunyiriri olw'21 n'agamba nti mugezengako ku bigambo byonna, munywerezenga ddala ekirungi. Abooluganda, Katonda atwagaza kukola bulungi, atwagala kutambulira mu ebyo byokka byokka ebitazimba ffeffekka, wabula ebizimba ne bannaffe. Olwo nno ekitiibwa kya Katonda ne kiryoka kirabisibwa. Olunyiriri olw'11 okutuuka ku lw'12 nti so temussanga kimu n'ebikolwa ebitabala eby'ekizikiza, naye waakiri mubibuulirirenga bubuulirizi, kubanga kyansonyi n'okubyogerako ebyo bye bakola mu kyama. Nti abooluganda, kasita oba ng'otegedde ebikyamu ebitajja, kale byogereko bwogezi, naye tobitambuliramu, wabula obeerewo olweza okuyimirira obyogereko. Jjukira nti n'abatambula ne Kristo, abatambula nga bamumanyi, ekibaleetera abantu abalala okubakyawa lwakubanga boogera ku bibi abantu abalala bye bakola. Bw'obikkula mu Baluumi 6:21, mu Baluumi 6:21, Baluumi 6:21 agamba bw'ati nti agambye nti kale bibala ki bye mwalina mu biro biri eby'ebigambo ebitaabakwasa nsonyi kaakano, kubanga enkomerero yaabyo kufa. Abooluganda, bw'obanga olina bye wali okola ebitajja, kale kkiriza Katonda akufuula ow'enjawulo. Bw'obanga byaliyo, bibala ki ebyo? Biki ebyo wali okola nga bw'obikola naawe bikukwasa ensonyi? Bw'obanga otegedde nino Katonda omufunye, kale funira ddala ensonyi, naye biveeko bireke. Ne 13:12, Baluumi 13:12, Baluumi 13:12 naye alina by'ayogera awo. Agambye bw'ati, agambye nti
ekiro kiyise obudde bunaatera okukya kale twambule ebikolwa ebyekizikiza era twambale ebyokulwanyisa eby'omusana. Byonna byonna byolaba Ooluganda ebyali eri byejjeeko bireke olwo lyoka otambule ng'osobola okusiimibwa mu maaso ga Katonda. Mu by'Abaleevi essula 19 olunyiriri 17 naye n'atuwa amagezi gano nti tokyawanga muganda wo mu mutima gwo, tolemanga kuneenya muliraanwa wo oleme okubaako ekibi ku lulwe. Nti owooluganda tokyawanga muganda wo mu mutima gwo. Bw'obanga olina omuntu gw'osooganye naye oba ki tomukyawa, kubanga ate bw'ona omukyawa agambye nti kyangu nnyo gwe okukola ekibi nga tomulaze nti nno yakola ensobi, ng'okikola olw'okubanga okkiriza nti nno yakulumya mu bugenderevu, obanga olowooza muli nti nno talina kale kyakwogera, talina kyakukola. Kale awo gambye owooluganda nti tokyawanga muganda wo mu mutima gwo, tolemanga kuneenya muliraanwa wo. Bw'aba alina kyakoze mugambe, mutegeeze nti owange nno linnya akagatto kange nabadde nkakubye bulungi eddagala n'olaba bw'okoze eki bw'okalinnye byokoze tebiriiyo. Wagambye nti oleme okubaako ekibi ku lulwe. Jjukira nti no bw'onoba tomugambye ogenda kugenda okyetise n'enkuba engatto zange obulungi bwe nti nenziteekamu obudde n'enkola bwe nti ne bwe nti nasalawo akole bw'ati nga weemulugunya. Bw'oba weemulugunya ng'okyawa. Naye ate Yokaana ow'olubereberye 3:15 agamba nti yakyawa muliraanwa oba muganda we ate ye mussi. Olaba bw'otta omuntu lwakwemulugunya na kukyawa. Kale bw'abanga alina kyakoze mutegeeze, olwo mulyoke mukole ki? Mulyoke mutabagane bulungi. Timoseewo ow'olubereberye essula ey'okutaano olunyiriri olwabiri. Timoseewo ow'olubereberye essula ya kutaano olunyiriri olwabiri. Timoseewo ow'olubereberye essula ya kutaano olunyiriri lwabiri. Essula ya kutaano olwabiri lugamba bwe luti aboonoona obanenyezanga mu maaso g'abantu bonna era n'abalala balyoke bakyukenga. Nti aboonoona obanenyezanga mu maaso g'abantu bonna era n'abalala balyoke batyenga. Abamu baagala oli n'osooka omuzza ku mabbali anti wakoze bwoti. Naye ate jjukira nti nno oluusi kyoyinza okuba ng'oyogerako waliwo n'abalala basobola okukikola. Nti owooluganda kasita oba ng'okizudde ekyo bwe kityo ng'ogenda kulera muntu mugambe. Mugambe ng'abantu bakola ki? Bawulira. Oli asuubira naye okukikola oluvannyuma akitye aleme kulowooza naye kukola ki? Kukikola. Abooluganda Bayibuli erina byennyonnyola ebimu ebizibu eby'okutta mu nkola. Kubanga oli agamba tola nti ndi mukulu, tolaba nti ndi bwenti ne bwenti, lwaki waŋŋambidde mu bantu bwoti, lwaki wakoze bwoti. Naye nga munnange ate waliwo oluusi abeetaaga okulera nga bayita ku ggwe. Bakozesa ggwe okusobola okulera abantu abalala. Olunyiriri olukumi n'essatu nti naye ebigambo byonna bwe bibuulirirwa omusana gubirabisa, kubanga buli ekirabisibwa gwe musana. Nti abooluganda byonna byonna kale bwe bibanga bizze gwekkiriza bukkiriza nti omusana gwa Katonda gukoze eki? Gulabise. Era omusana gwa Katonda bwe gulabika gweba mugumu, nywera bunywezi, kubanga omanya nti no Katonda akoze ebyeki. Saddamu n'ayogera mu Yokaana essula ey'okusatu olunyiriri olwabiri n'olwabiri-1 ng'agamba nti kubanga buli muntu yenna akola ebitasaana akyawa omusana, so tajja eri omusana ebikolwa bye bireme okunenyezebwa. Naye akola amazima ajja eri omusana ebikolwa bye birabike nga byakolerwa mu Katonda. So owooluganda bw'obanga gwe byokola biri nga Katonda bw'ayagala, bireete abantu babitegeere, nabo basobole okulabirako bakuweere obujulirwa, bawe ne Katonda ekitiibwa, basobole okumutendereza. Ne bwe bibanga biri baagala kwekweka eyo, tebaagala bitegeerekeke. Era ojja kwesanga nti nno buli alina akaze ku munne, buli alina kamanyi ku munne, bakukutire eyo. Tebaagala kujja mu lujjudde bantu kubategeera, tebaagala na kweyingizaamu bantu balala, kubanga kasita ayingizaamu omuntu omulala amanya
bajja kutwogerako, bajja kutulaalaasa mu bantu. Kale Mukama atubeere abooluganda, tutereeze era tutambule nga Katonda bw'asiima. N'olunyiriri olusembayo olw'14 kyava agamba nti kyava ayogera nti zuukuka gwe yeebase ozuukire mu bafu, Kristo anaakwagira. Abooluganda, ekisa kya Katonda twetaaga Kristo okwaka muffe. Era alina wano byayogerako mu Isaaya, ng'ayongerako Isaaya essuula eya 5 Isaaya 5 olunyiriri olw'17. Isaaya 5:17 agamba bw'ati nti zuukuka yimirira ggwe Yerusaalemi eyanywera mu mukono gwa Mukama ku kikompe eky'obukaali bwe. Wanywa ku kibya eky'ekikompe eky'okutaggata n'okikutankira. Nti abooluganda, bw'obanga omaze okulega ku kikopo kya Katonda, bw'obanga omaze okuteeka ku bulokozi bwe, yimirira buyimirizi osobole okulaga abantu ekkubo lye bateekeddwa okutambuliramu. Gwe yimirira buyimirizi obalage, teweekweka owooluganda, vaayo, kubanga oyinza okuba nga gwe mukisa ogw'abantu okuva mu kufa ne mu kuziikibwa mu bibi bino eby'ensi. Essuula eya 5:2 olunya olusooka nti zuukuka yambala amaanyi go gwe Sayuuni, yambala ebyambalo byo eby'obuyonjo ggwe Yerusaalemi, ekibuga ekitukuvu, kubanga okuva leero temukyayingiranga mu ggwe nate atali mukomole n'atali mulongoofu. Nti owooluganda, bw'onooyimirira, Katonda atajja kukuggyirawo abo bonna abandi badde bakujja ku mulamwa, akuleetere buleetezi abo abagenda okutambula naawe. Kale gwe yambala bwambazi ebyambalo eby'obutuukirivu, yambala bwambazi amaanyi ga Katonda, olabe bw'otaafune buwanguzi. N'essuula ey'enkaaga olunyiriri olwo olusooka nti golokoka yaka, kubanga omusana gwo gutuuse n'ekitiibwa kya Mukama kikuviiriddeyo. Nti owooluganda, gwategedde ekisa kya Katonda, manya nti ekisa kye kikuviiriddeyo, omusana gwe gukuviiriddeyo. Bwe guba gukuviiriddeyo, gwakwakira bantu balala, olina kukyusa abantu balala, abantu ba Katonda basobole okumutegeera ayina okutambula nga bw'asiima. N'ekitundu ekidirira ekisembayo 26:19 Isaaya 26:19 n'atugamba bw'ati nti abafu bo baliba balamu, emirambo gyange girizuukira. Muzuukuke muyimbe, mwe ababeera mu nfuufu, kubanga omusulo gwo gulinga omusulo ogw'oku middo, n'ettaka liriwandula abafu. Nti abo bonna abaleze abooluganda ku kisa kya Katonda, okufa kwonna kulibawandula. Mulivaayo abooluganda nga bawa bujulirwa nti abakozi abo abo bavaayo be ba Kristo, be babaanaazibwa mu musaayi, beebo abatuukiridde abaana ba Katonda, abalonde be. Owooluganda, tuyagala kubeera omu ku bo. Nsuubira nti nno ekituweeza ku rediyo, ekitwala ne mu kkanisa, kulaba nti nno tuyita mu nsi eno nga tuli bawanguzi. Owooluganda, bw'obanga okkiriza Kristo, bw'obanga olabye ku kisa kye, bw'obanga otegedde ekisa kya Katonda bwe kiri, nywera bunywezi, kubanga ebirungi aleeta, atandika butandisi, n'obulamu obutaggwawo n'emirembe aleeta. And finally, Luka essuula esooka olunya olw'7:8 na 7:9 n'agamba nti olw'ekisa kya Katonda waffe ekirungi, emmambya kyefudde etusalira eva mu ggulu, okwakira abatuula mu nzikiza ne mu kisiikirize ky'olumbe, okuluŋŋamya ebigere byaffe mu kkubo ery'emirembe. Abooluganda, omusana gutwakidde. Kale nga tuli mu kisiibo wano, owooluganda, weetaaga bwetaazi musana gwa Kristo. Naye omusana gwa Kristo guva mu kisa kya Katonda, era okukkiriza ekisa kya Katonda. Bw'onoofuna ekisa kya Katonda, owooluganda, awali enzikiza wonna ajja kuteekawo ekitangaala, ajja kuteekawo omusana. Bw'anaateekawo omusana, olwo olyoka otambule nga naawe oli musanyufu, era abantu nga bwe bakulaba, munnange bakwegomba, kubanga ky'oli abamu tebakikkiriza nti oba oli awo kyekyo kiwandibadde oba. Kwe kusaba kwange Mukama akuwa omukisa, owooluganda, oyongere okutegeera ekisa kya Katonda, era omanye nti ekisa kya Katonda
kya kyenkanyi eri ffenna kasita tuba nga tukkiriza okubeera abaana be. Mukama abeere nammwe.